Jebale. Hello. Hello. How are you, Nyabo? Hi. Hi. Gwe Melissa. Melissa! Wanji daddy. Yes, daddy. Oyina amagezi otegeera? Yes. Ntegeera daddy. Otegeera? Okuva lwe nazze oli ku ssimu n'okutegeera totegeera. Hai, ani bw'ohaayiza? Ani bw'ohaayiza? Sweater daddy. Nsibye ntya oli naye essimu ekubeeredde ki? Essimu ekubeeredde ki? Kumacha kiro matumbi budde oli ku ssimu. Essimu ekubeeredde ki? Tewali daddy, just ndi wano eno ndi mu kukola ki? Oli mu kukola ki? Tewali. Naye olina amagezi otegeera? Ye daddy, nina amagezi daddy era nina amagezi. Olina amagezi? Njogera naawe onsiramu mu nina amagezi. Oli ku ssimu ng'oyogera nange. Oyogera nange oli ku ssimu. Olina amagezi otegeera? Olina amagezi otegeera? Olina amagezi otegeera? Yitawo wano. Olina amagezi otegeera? Olina amagezi. Njogera naawe oddamu. Yitawo. Mubadde ki? Omwana tewali kyokoze. niba omwana alina kyakoze ate notuka nokuyingira mu kisenge ky'abaana b'obuwala abakuze bwe batyo mbuno oyagala kubonereza mwana kyamanyi ti musango kyomukulu ennyo gwakoze ogwo. Tolina musango. Melissa okoze eki? Daddy just yansanze ku ssimu eno nga ndi mugikozesa kati era kati ogwo musango essimu efuuse ekizibu. Essimu okuva ku makya nazo eggulu nagenza okwebaka nga omwana oyo ali ku ssimu. Twatudde ku mmere tulya emmere ali ku ssimu. Nyenza okwebaka ali ku ssimu. Nazukusa ekiro ng'ali ku ssimu yebasebye essimu. Gw'otamanyi ebintu byakyuka. Abaana ekiro kyatusondesa essimu eyo okugigula. Kukolera kuwa amasiniya siri ne batandika okugamba nti waka ali ku ssimu. Waka bamuteeka ku ssimu. Tetwali alina ssente ne tutusonda ssente tumugulira essimu. Kati ate ali waka ali mu kukola waka we. Ate gwe oyagala. Olaba ne mu kirasi waliwo break, waliwo lunch, waliwo okuwummulamu. Naye ono atawummula ku ssimu abeera asoma biki? Bazze ku TikTok zaabwe. Bazze ku TikTok zaabwe. Leeta essimu. Lekete kibuya mwana. Ate bw'ogimujjako ate asomere ku ki? Ali mu kusoma oyo. Ali mu kusoma. Abaasoma. Mbadde nsoma. Abaasoma. Osoma TikTok. Osoma zino bigundi byammwe. Ali mu kubikula kano. Tata Melissa, bye basoma bibeera wa? Era yonna alina obbinoonyaayo. Kwegamba obudde bwonna buli wamu n'atera kunaaba nayo ng'ali ku ssimu. N'oyigira ne mu kisenge ky'abaana b'obuwala abakuze wonfunirayo obuko. Nedda. Leeta wano essimu. Tugigimujjako. Twagimugulira kusoma. Twagigula kale yakusoma. Kati njagala alekeyo anaabisanga kusome. Gw'osasula school fees oyagala omwana gwe? Naye kakati nsasulira biki? Ng'ali ku ssimu olunaku lulamba ssaawa 24 tasobola yadde okunaaba. Wayozesa ebintu? Nedda. Agenda kwoza? Agenda kwoza n'abyoza ddi. Emmere ey'okulya yiino eri wano. Sooka olya emmere. Alya emmere alina obudde obugirya ng'ali kugitawo. Ngenda kugirya wallahi. Gireke. Totunduza mwana ali muwummula. Omwana muwummula alina okukola. Omwana ona. Ate mwonona ki essimu fe twagigula ayige by'atategeera. Oyagala oyagala ayige byakubya. Melissa kwata essimu y'osome.